Mwana muwala Nwagi Winnie bwatyo asobodde okubanga ate renewing contract ye n'aba Swangz Avenue. Omuweereza wa musimu mulala yinze Phiphie ankangamba nti mukola kyamaanyi nnyonyi ddala okubanga mwekuumidde wano mu ddakiika eno yennyini mbaanirizaako mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero. Ate nga mwebale nnyo kwekuumira ku Phiphie anka mwebale kusubscribinga nga nammwe abapya abakatweyungako nja kubasaba mu subscribing bamikwano mwongere okubanga ate munyumirwa empeereza yaffe. Olunaku olwaleero mbaleetedde mwana muwala Nwagi Winnie abangi gwe mumanyi nga Winnie Nwagi ng'ono nno olunaku olw'eggulo bw'atyo yarenewinze contract ye n'aba Swangz Avenue. Tujjukire nti ono yatandika okuyimba era yatandikira mu Swangz mu bufunze y'omu ku bakyala abayimbi ab'amaanyi mu ggwanga abatutumufu ddala abawangalidde wansi wa record labels zaabwe era nga oyo osobola okumugeraageranya n'omukyala nga Rema Namakula tebatera kukyusa nnyo management weewaawo. Swangz Avenue tugimanyi bulungi nti eno esayininga abayimbi ab'enjawulo era nga mu ssaawa eno mulimuko ku bakyala nga Azawi tumumanyi bulungi, mulimu omukyala amanyiddwa nga Vinka owa Love Panic n'oyo naye tumumanyi bulungi n'abayimbi abalalalawo. Wabula ate Winnie Nwagi mu kujoininga Swangz yagijoininga mu mwaka gwa 2014 era nga mu mwezi gwali gwa October ku kayimba ke kali akamuleetera ddala ffenna ke twali tumanyi obulungi akamanyiddwa nga Embeera era nga bw'atyo bwe yajja n'aba nga ate atandika okutukuba omuziki okuva ne ku olwo abadde nga takyusa. Jjukira nti omuntu yenna okumalako contract ye ne bakama be mwana to renew n'ebaawo kiba kitegeeza nti wabaddewo enkolagana ennungi wakati w'omukozi n'omukozesa era kiba kitegeeza nti mwembi mukyeyagala mukyematira. Wabula ate ye Winnie Nwagi mu bigambo bye yavuddeyo n'agamba nti kibadde kirungi nnyo okukola nammwe era nga nkyanyumirwa okukola nammwe sinnakoowa nkyayagalira ddala kubanga mwafuuka famire gyendi era nabo bwe batyo ne bamugamba nti oli mukozi mulungi ate kyokola okyagala. Winnie Nwagi nga ali mu Swangz Avenue oba nga ali mu music industry afunye okusoomozebwa kungi wano nawali ye nga omuntu wabula nga ate ebiseera ebisinga mukyala mugumu oba mukyala eyeekaze oba kyemba ngamba nti kwegamba she's confident, that's what I should say. Avaayo n'akola ebintu abantu abasinga baba batamusuubira ate n'akulaga nti akikaliddemu ye akirimu nnyo. Recently twali twakalaba ebifaananyi bye nga yambadde bikini nga bangi boogera bino nabiri era nga n'omukyala amanyiddwa nga Anet Nanduja bw'atyo yavaayo n'ayogera ku nsonga eyo n'abategeeza nti bw'oyimba ng'oyambadde wadde nga teweeyambudde ennyimba zo tusobola okuba nga tuziwulira bulungi ne tuzinyumirwa wadde oba tomansudde naye ate ebyo bye mukola mututyobodde ffe nga ffe abakyala mutuswaziza. Wabula ate ye Winnie Nwagi she's trying to live her life agamba tayagala kumanya and she's trying to build confidence mwaba abakyala abagamba nti emibiri gyabwe bo gibaswaza oba minene gibaswaza okubanga bambala enkunami oba obugoye obutyo obuketekete. Wabula ye agamba nti nja kubateekamu confidence mulina okubanga ate mwenyumiriza mu mibiri gyammwe. Tujjukire nti Winnie Nwagi is a mother of one, aina omwana ow'obuwala omu bw'ati era ng'ono aina emyaka egy'obukulu 31. Wazira ate abalaba ebintu byakola abasinga bagamba act to your age wabula ate abamu ne bagamba nti it is your life, you can live it the way you want. Teri akubanja toyina gwobanja oli waddembe okukola kyoyagala mu bulamu bwo at any time kubanga obulamu bwa kiseera. Winnie Nwagi atuyimbidde ku nnyimba nnyingi nnyo era nga mwezo mwe muli detergent kibulamu mataala for you katono Embeera olukoba jangu ngezo zonna azikoledde wansi wa record label emanyiddwa nga Swangz gye yasobodde okubanga ate renewingira contract ye ate nga sezo zokka zaakoze nga ali wansi wa Swangz akoze ennyimba mpitirivu nnyo n'endala ziyinza okuba nga tezahitinga naye nga gye ziri wabula nga ate azenga akolako collaborations n'abantu ab'enjawulo era nga mu baakozeemu nabo mwe muli omwami amanyiddwa nga Slim Prince oluyimba lwa Fire Dancer, Kwata Essimu ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Free Boy, Yitayo ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Chosen Blood, Bwogana ne mwana muwala amanyiddwa nga Rocheray, Amaaso ne mwana muwala amanyiddwa nga Vinka n'endala nnyingi nnyo Winnie Nwagi zaakoze. Ennyimba za Winnie Nwagi zinyumira abantu era nga ono azze yettanirwa ku mikolo egiwerako singa oba weegendereza ennaku zino bannayuganda
abasinga okubanga bettanirwa naddala ku mikolo ye mwana muwala ono Winnie Nwagi wamu ne mwana muwala amanyiddwa nga Rema Namakula. Abo baafuuka kati ba mikolo, buli ssaawa babeera bapafominga ku mikolo egy'enjawulo olwa music waabwe. Singa tukubamuko akatambi emabega edda yabeeranga nnyo Stacia Mayanja, Namatovu Irene, abakyala abo baabayitanga nnyo ku mikolo, balina ennyimba ezatundanga ennyo ku mikolo nga bafulumya abagole. Naye mu ddakiika eno Winnie Nwagi taggwa ku mikolo alinga soda olw'obuyimba bwe buno obw'omukwano bwazze ayimbira abantu, ate nga music we si yali awo nti mubi, music we mulungi, ayagalika nga bw'okiwulira. Winnie Nwagi ye mukyala owa attitude era nga abantu abasinga bamuyita omuntu atayagala kumanya, muyite fire baby, kwegamba ye yeekolera ebyo byawulira nti byayagala ate nga agaba level. Tayagala muntu alinyirira nnyo ddembe lye, oba oliawo tayagala muntu amumalako jije ye nga ye Winnie, kwegamba akola ekyo kyawulira nti kyayagala, akola kyawulira nti kye kimusanyusa, oba oliawo mutuufu kubanga no one pays her bills, she's the boss of her life apart from God. Wano ku nsi ye boss w'obulamu bwe, oba okitegeera, ate nga aba n'eddembe okubanga ate akola kyayagala kubanga mukyala mukozi, oba okitegeera. Mu bufunze byebyo byensobodde okubanga ate ndeeta ku mwana muwala ono Winnie Nwagi olunaku olwaleero. Contract yagirenewinze n'essanyu ery'ekitalo, oba okitegeera, ng'ate ne babbosi nabo basanyufu bya nsusso okubanga ate bagenda kubanga bamweyongeza okubanga abakolera. Omukozi omulungi n'omukozesa omulungi enkolagana eba ya muggundu nnyo nga bw'okiwulira, wabula ate awatali nkolagana ebintu ng'ebyo ebya renewal biba tebibaawo kubanga omukozesa asobola okugamba mukama wange mubi n'akita, ne boss asobola okugamba gwe nkozesa mubi n'akuta. Mbadde Phiphie nga bulijjo atakuumira mpeera yongera okubanga ate abankuumira mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba, atakuumira mpeera abankuumire.